إن أصحاب الحديث كتاب الله وخير الحديث حديث محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tumwe baza Allah achatutadde wonga tulibalamu amawulire manji na yere tugenda kufuna matono tugenda kusinga kuogera ku misingi jago ngabwe jina okutambula chinzo tuyamba ko boli awo Allah bana bachatutaddewo okubeera nga tuyambibwako okutambula kwago. Kigambo kya mawulire kikulu naddala ku kitonde ekiyitibwa omuntu Allah kye yawa obuvunaanyizibwa nga tulina okufuna amawulire ga bika bibiri. Mawulire agasooka ge mawulire agava eri Allah. Mawulire agava eri Allah makulu. Ekyennaku ennyo ennyo ddala nti ge mawulire agataali baddemu busambattuko nabyongeremu olw'embeera z'aba olw'obulungamu bw'ebitonde ebiri ku nsi. Niye duniya eno engeri abantu gye basinga obungi balowooza nti oluvannyuma lwayo teri kirala buli alwana alwanirira duniya mmere ya leero mmere ya leero mmere ya leero okuva edda illa qalil okujjako abatono illa man rahimallah okujjako Allah baba asasi emmere ya leero yaleeta okubeera nga amawulire agava eri Allah gali corrupted nga nago bagatabikamu okwagala kw'abantu awo we twava ne tufuna ebifu ng'abantu babirimbisha mawulire agava eri Allah ne tufuna hadithi ezitaliyo ne tufuna hadithi ennafu kubanga hadithi ennafu kiyinza obutategeeza nti nfu kikumi ku kikumi sibagole eyinza kuba nnafu naye ng'ekigireetera okuba ennafu bantu jjongeramu byabwe oba kubeera ng'omuntu atesigika bulungi ng'alabisemu mu lujegere hadithi neeva nga tekya ebigambo byayo nabyo biba birungi kale nga bivaako n'obulungamu neeba nga tetwalibwa. Owekitiibwa Allah n'atutaasa nnyo ku Qur'ani ne kitaba bwe kityo yo n'agyekuumira n'agisiba neeba nga yeyo yeyo newankubadde era abantu bagirumba mu mbeera yayo ey'obutuufu bwayo kubanga ge mawulire agaaleetebwa Jibuliru n'agakwasa nnabbi direct gaveeryani eri Allah subhanahu wataala n'abeera nga bw'amala okugamukwasa abasajja abawangala n'ennabbi sallallahu alaihi wasallama baali beesigwa era Allah bwati bwe yakisiima bonna n'abasiima n'abaabasomako bano baali basahaba abaabasomako baali battaabi'i nabo ne baba nga baali balungi n'abaasoma kwabo bebaali batabi'i tabi'iina nabo baali balungi era emirembe egyo nabbi sallallahu alaihi wasallam yajoogerako
Ntegerekese. Kakati mirembe bejagenda jeyo ongera maso. No kunabuka kwaba antu abatu sobu baka. Bata ndiko buvu unulira kuchikoro cha Qur'an. Na babu unulira kumbera ya wejebagara. Ntegerekese. Era matu wetwafunira embeera y'emberebezi ennene tulekusa olwaleero nga mwe mwava ebibinja ebiyitirivu ebitaaliwo ku mirembe egyo. Ne tufuna abashia, ne tufuna abakadiyani be bahamadiya, ne tufuna aba bakhawariji aba ismailiya bali mubaki bali mubashia. Abobo nane tubafuna lwachi ngabali nebigende lirabia abwe dunia wia ngabiansi kufuna bukule mbeze kufuna bitibwa kufuna sente nevera bidantibyo nabu obobi gase obukule mbeze nebitibwa ne sente nemi gase mirale jensi busiramu bwebusingo kuzitoa choba sahaba yenkizo jebaina kuba kubana abasigaddewo era obusiraamu ne busigala nga bwali bw'amaanyi kale mu kubeera nga bwali bw'amaanyi olw'amazima gaabwe nabo Allah n'abawa amaanyi. Ntegerekeka kakati era ogenda okulaba ng'abantu bakoze struggle nnene ogezaako okutaputa Qur'an okuwandiika etali eno ya Allah. Abakadiyani balina Qur'an eyaabwe nabo bajivunura munzivunura ne rumbwa esinga kati kurumbwa munzivunura stage webadde kurumbwa munzivunura stage wechali nayenga matinan ekikoro chayo obubako obwakka bukyali butya kati bana batera okuyimirira mu mikoro ejo byobufuza abantu je bayiteje dini atenga na joji tulete dobu zibubu nene obutali ze mumasa utulibidaba baimi lila nano sorayo ayej ajisoma angabwe yaka na ajivunura angabwe ayagara imabeka kawo mumurembe gwali gwa president His Excellency Milton Obote Dokita waluwa mauledi mtena nyojiba gamba omu kuba sheikha abali wombisere ebyo yafa naye yayimirira n'agamba nasoma ayo mu suratul baqara egantu wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithli wad'u shu'ada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin bwe yagevunula ayo yo yagamba kale bwe mubako neche mubusa busa mumudu wangono obote ne UPC muleta mufanana mubisere byo obote yaliko hadithi yemenge gamanti amagoma gavugira aliwo ataliwo tegamuvugira embutu bajibwatulira aliwo naloza nti singa avawera basigala bakube embutu naye kino nkibagamba nti webukeera ku makya ne yeezirisa zirisa oyo aliwo bwe babadde bakubira amagoma ago ne yeezirisa ne bamusuna n'aguma n'atenyeenya ebiddako kuba musunye wategerera nti ebintu birabika si birungi kubanga bwe bayinza okusooka okufuuwa emikondeere ne bakuba engalo ne batta embuzi ne batta endiga ne batta endi engalabi eyinza okusituka mu ggwanga eyo Allah yagimanya nebbanga lyeyinza okutwala bw'aba akyagumiikiriza nga tannadda ngulu kati bwadde engulu oba oliawo biyinza okukyuka naye ng'aba ayize embeera bw'eyinza okufaanana. Dokita Paul Milton Obote yasituka ku mawuledi n'asika ku sheeka akazindaalo n'abuuza sheeka nti sheeka Allah mmanyi nomuga nti akumanyi mu Qur'ani mwendi yanjogerako yakwogerako nidda tuve ku byokusaaga kati omusajja atandise okwetiiririra aga nti nze nange bisaati waabwe mbeera ntya mu Qur'ani sheikh
omukuru wetware omusuzi wekitambara kukibega bega yakinyweza wo namuga nti wallahi aye yali gamba gwe Allah yali agamba gwe buti nashanyuka nyuno ganti buti jo Allah manyi na wa shekhe dole biri namuwa ne moroka entono mwana atambulira olwo mulimo gwe yakola kati dole biri ezo ne motoka entono omusiramu ono yajifuna mukutunda bigambo bya Allah thamanan qalila omuwendo omuki omutono yenafuna mbi ayagala natambula nagenda abantu aba Allah bayogerako embeera ya kazigizigi gye tulimu olwaleero nekifuula nenge kye tulimu olwaleero n'obunyomofu bwe tuliko olwaleero n'okukakkana kwe tuliko olwaleero kuva ku kubeera nti Allah twamuggyamu obwesige ne tubuteeka mu bitonde nga n'ebitonde ebyo bye tuteekamu obwesige Allah ye yabiwa amaanyi agaazika bwazisi nga bwayazika ssente Simanyo bantegere kika. Kakati mumbere yo, shekhe nasanyuka nyo. Mbagambia Allah yogera kubantu madurezo. Nagama nti ulaika alladhina shitara ulhayata dunia bilakhira. Ulaika alladhina shitara udalalata bilhuda. Badi rechi intuwe chomu wendo. Ni badi robu rungambua Allah nga yekurani. Ni badi tundo muwendo mutonongo nubwe yakora. Yasubira ebigambo bya Allah nga bizitobola okuzitowalola ebbiri n'emmoroka ya buyonjo ebyebbanga bye binaamala nga abasiraamu bye tutunuulidde njagala kuvuga ku mmotoka nsajja njagala kusulako mu kalina njagala ku baana bange kusomerako mu masomero marungi njagala nange bwe mba nnyingidde ku mawulidi oba kumbaga oba ngabantu bayimirira bagamba atuuse obusiraamu tulina butunda bbeeyi ntono era nga kye kyetulepusa wallahi si mu Uganda si Kenya si Tanzania si Masiri si Sudani wawula wonna omusajja oyo nga mumaliriza yafa niyagenda okufa nga loleze bamuwa tezikyalina mipiira bazizika enkongeze mmwanya abaali bakuliddeko mu byalo mu bimanyi ne moroka gye yali atambuliramu nga bagizizika enkongeze mmwanyi atambuza bigere ali maaso ga Allah n'obote yazimuwa ali maaso ga Allah omusajja oyo betumuvaako nitugenda ku obote Oboto yomu kubasajja abali bakumiddwa enkalala z'abantu era nga bwe yabanga atambula oluusi batugamba nga nze banzaala Masaka agende Bushenyi olwo lwabanga lunaku nga public holiday lwanagende Bushenyi ntegerekeka naye nga bagambanga amasomero okuva lwa Kampala paka Mbarara nga galina kubeera ku kkubo ne gasimba layini agenda ayita mbaana buba mukubira mu ngalo okutuusa lye yatuuka nga Bushenyi ng'amala kuyitawo ne babagamba kati muddeeka olwaleero teri kusoma pulezidenti agenze Bushenyi ayina by'ayagala okutegeeza eggwanga naye yamalanga kuyitawo ate oluusi mwakeerangawo ssaawa bbiri ne mubeerawo zigenda okuwera ssaawa musanvu ne babagamba nti yayisemu helikopita tufunye amawulire ng'amaze okutuuka e Bushenyi muddeeka derosi kusoma omukulu agenda Bushenyi ebyo ndeta byaki kukulaga gwa omusiraamu kukulaga gwa alina obwongo obusengejja ntembera Allah agireeta nga nnaku olwaleero ne bw'oyagala otya olunaku lw'eggulo teruyinza kudda ekigenze kiba kigenze oli muzeeyi abali wano ndabawo abazeeyi batono ne bw'oyagala otya obuvubuka tebuyinza kudda wallahi ne bw'oba munene ne bw'oba mutono ne bw'oba oyagala buvubuka buvuba bwagenda abavubuka abali wano wallahi
nebei jemulina na manyi gemulina ne sente zoina tocha asobola kuddayo kuba muwere mwana muwere medda ekyo kiba kyagenda wamere ekiwalata kati gwe tetenka nyanyoge ndeba kuwe tubu bakube mpisha bakutekeke chupa bakutekeke omusayi gwemfudu bakutekeke ogwe chikere mwomere mviri tezijja kudda ekyo kyaggwa mviri Allah yazikwazi kamuka yazikwazi sene zikolachi wamere mvi boba wamere mvi boba wamere mvi gwene mwogeza ko kwebuza abuza nozi kuba envi nozi kuba eddagala lyengatto waliwo abakikola mbu basigalenga abato wallahi kuba kwebuza abuza ng'omuntu bwazibiriza ng'atuuse ku road broker n'agamba ne banne muzibiriza abasirikale tebatulaba era ne bazibiriza nga balowooza nti engeri bo gye bazibiriza gye batabalaba nabo tebakola ki ye muntu okwata eddagala ly'engatto n'akuba mu nvi osigala oli mukadde nga n'envi zo zirina nga nvi zennyini eziriko eddagala ly'engatto ntegerekese tezisobola kubeera nviri nzirugavu ziba nvi nga zikubiddwako eddagala lye wallahi ekyo kyekiraga obubi obuli mu buli azaamaanyi temuli azaamaanya bantu ne bwoba olina amaanyi toli azaamaanya ne bwoba olina ebitiibwa toli azaamaanya olina kuba mwenkanya wallahi kubanga Allah yatuziyizaako obuli azaamaanyi tayagala buli ake oyo sheekhe bye yali azaamaanya Allah yamanyi kyali mugamba kuba ali mu maaso ga Allah pulezidenti Obote yagaba emmotoka abantu nibamuyimbira akayimba twagala Obote nga abasinga obunyi muli baana batakayimbaako temwakawulirako ndaba muli ba 12 abasinga obunyi babazaddemu 12 muli myaka 20 mu sibagule ene Obote bamuyimbira nga akayimba twagala Obote nga ssente olwaleero ali kokoro ne kabuliye terina mukumi wetubadde ogende eyo kyabantu tebalina nsonyi bakumpanya obubaka bwa Allah abantu tebalina nsonyi bakumpanya amawulire agava eri Allah olwaliro kye kitutawaanya kino gye kiri tekiriyo gye kiri ne tukubagana ne twawukana ne tutingana ne tuwalagana nga balabe obusiraamu bali wali badigida kiki abasiraamu balwana nti balwanira nnyo emizikiti kati balwana naye nga kyava ekyo abaana adamu baagezaako okukyankalanya ekikolo nituleeta nekituleetera okubeera nga tugwa mu mitawaana amawulire ag'okubiri tubadde ku mawulire agasooka era nga ge gasinga obukulu ge gava eryani eri Allah agamu gaakumpanyizibwa ne gongezebwamu amalala n'asalawo ageekuumire gakyalinga bwe gakka naye abagavuunulira abantu bongeramu bye baagala ne bakyusa amakulu gaago ntegerekese amawulire ag'okubiri ge mawulire ag'ebigwawo mu kitonde kye ekiyitibwa edduniya ebigwawo mu kitonde kya Allah ekiyitibwa edduniya ebisinga obukulu biri bina ekisooka nga kikulu nnyo mu bigwawo kwe tugenda okutambuliza amawulire gaffe agalijja oba aganaddirira Allah banaaba kyatutaddewo abantu bazaalibwa kikulu si kikulu kikulu abantu bazaalibwa era byebimu ku bintu ebikyuka ku lawhul mahfuz abantu bazaalibwa ekyo kikulu n'enzaalibwa yaabwe mugimanyi enzija gye bajjamu ku nsi n'amakubo mwe bayita n'engwa gye bagwa ku dduniya niye ky'abantu bakyerabira naye nga situgenda genda yeeyo ekisooka ku bikulu ebigwa mu nsi mu mawulire abantu bazaalibwa galiko amawulire ne gasaasaana nga bagamba gwe nti azadde kalenzi era ne bagamba nga bagamba ye nti azadde kalenzi wallahi nga bazadde sheikh omurungi nga bazadde banka manager omurungi
ngabaza do musomeso murungi ngabaza do mubikangaras gobagenda okunyiga muchogero omulas omutemu ntegerekesi owe fibitize futwata yagaliza mu myake mitono nnyo maso mawulire migasasana abantu bazalibwa ekyokubiri abantu ngojeko kuzalibwa owekitiibwa Allah abawanika mu bitiibwa ne bagaggawala ekyo si kyakubiri mu kugaggawala kw'abantu waliwo abaavuwala ebyo birongo omuntu buli lwagaggawala gaba mawulire gassanyu naye nga Allah ina transfer gy'akoze waliwo afunye ag'ennaku essente ezo ezimugaggawazza nga waliwo Allah gw'aziggyeko mubitegeera gaba mawulire kati Allah naakola kinta buli nga saidi emu ekaaba endala eseka era ekyo tugenda kigatta mu mbeera nti waliwo abantu Allah baawa obitiibwa n'obufuzi naye nga tosobola kufuna kitiibwa na bufuzi okugyako nga waliwo agudde okugyako nga waliwo agudde obwongo singa weerabira nti waliwo agudde Allah gw'asudde n'asitula nze abantu oba ogenda bayisa bubi kubanga oyinza okwerabira nti naawe buyinza okwera ku makya oba busobola oba bujja ng'enkoona ye eri ku ttaka waliwo asituse oba ntegerekeka bwe kiti bwe kiri bugagga waliwo ayavuwadde ezo sente zennyini Allah waliwo gw'aba aziggyeko n'azikuwa kazibe ntonotono z'olina muwaleki bw'oba wazigabako kyo kimanye nti waliwo Allah gw'aziggyeko gwe wazitonda gwe wazikola zikutuuseeko mu mbeera Allah yakuziggya ku mulala ntegerekese kati olina gani sente zigenzi waliwo ebeeso zangudde ekizimbe kigenze bakitutta abaliisa maanyi olw'okuba tuli banafu kati nga Allah gw'akigemulidde mu buliisa maanyi bwe ngalabi zitokota mu maka ge ku bukojja n'ebusenga badigida eduniya bwetyo bw'etambula ng'ekitonde ky'owekitiibwa Allah ekyokuna mu bigwa mu nsi waliwo Allah subhanahu wa ta'ala abajjulula kyo kirongo n'ekyasoose buli lwabawo abajjulukuse wabawo abayingidde mu nsi ntegerekeka buli lwolabanga ng'ofunyeyo akaana manya nti waliwo agenze ate buli lwolabanga ng'oyina agenze mu babadde bakulu mikwano gy'abali okumpi manya nti waliwo ayingidde mu nsi obwongo bw'abantu businga kutunuulira eventi emu muntu gy'aba afunye naye abakkiriza tebatunula komaawo abakkiriza batunula ne beekisitendinga obuzibu bw'aba afunye n'abuvuunulirako mu kifo ekigaziko ntegerekeka kati ebyo bye bigwa mu nsi amawulire ago ag'ebika ebyo wallahi bwe gatyo bwe gatambula era ge gattiŋŋanya abantu ntegerekese tuli bumu siyinza kukugamba nti bwe tuteekawo minzaani ku mawulire agava eri Allah n'ag'edduniya mawulire ekya agasinga okukwata abantu omu mamiro ago mugamanyi oba okusinziira kale ku bantu y'omuntu kyaba ayagadde era galigwa agasinga okuvaako emitawaana ntegerekeka naye nga gonna gavaamu emitawaana amawulire ebyo bitegerekese
Burungi. Katugenda kwata ko katono olubudde ku mawulire gali agali mu kitonde kyaffe Allah kyasima tuwangalire mwaka seera ekiyitibwa dunia. Nga sina bagenda nnyo maaso ekitonde ekyo ennaku zino mu durusu zange ze mbadde nsomesaako kye tubaddeko genda otonyereze mu Qur'ani wonna Allah weyogera ku dunia emirundi 99 ku 10 yali agitugamba nti bisusunku. Allah yali atugamba nti biswazi. Biswazi kitegeeza ki? Biswazi. Biswazi kama katono. Ofuna akantu akatono ugandi bino biswazi. Ah. Siwe chiri. Seka ulaimu anedda. Allahu akbar. Naam. Biswazi cheki. Obusobozi. Katono. Mbadde simanyi nti temmanyi Luganda. Byoya. Ebisazi bye byoya. Nedda. Tufuna omuntu amanyi Oluganda. Bisazi kye ki? Ebyokuggwaawo. Owenga byatugambye ebyokuggwaawo nakyo si kituufu. Ebiswazi. Ate bisusunku. Ebisusunku mwemutali. Temuli. Kugaba oyingira nga bagenda gendo otuletere enkoko mu kiyumba ky'enkoko awo otuletere enkoko nga asatu. N'otasanga munemu. Ngugandi nsanze biswazi. Tutegere nti temuli. Naam. Ebiswazi. Mu Luganda. Oba mukurugazi mu terminology concept ya Luganda niye kitegeeza tuba tudifalinga ku solution. Solution cheki kyekintu ekitabulwa ne kibulira mu mazzi imma ne kireeta okutongonona obokawa obokuwoma. Kati singa batabula tukube ekyokulabirako sukali nekaba nga kalimu katono bonywa akongo olinga wakati w'okuwulira mu sukali n'obutawulira bye bayita ebiswazi. Njagala kese ate sino erujjulungu. Olujjulungu nalwo lulala. Ekinunkirize bye biswazi. Kitegere kese kakati bwe tuba olwaleero mu nsonga ze njogedde mwewale nnyo okubesinza obusiramu bwammwe ku nsimbi ku ssente ku kukuŋŋaanya ennyo n'okuweza ennyo ne byotaalye ekyo nakyo kye